Ensonga eziriwo nsonga za siteegi eyaffe ey'omu Kiyembe gye baagala ekkirire emmanga mu paaka. Ffe kyetuganye okukkaanya nakyo, ssebo mukama wange n'abatulaba n'abanauganda mwenna, siteegi y'omu Kiyembe emaze emyaka 40 etulabiridde nga tuli baana batono okutuusa olwayo nga tuli tukuze. Tulina abantu bangi siteegi beerabirira. So ffe tukowoola gavumenti yaffe gye twagala nnyo eya NRM, ate nga kyekituwala ffe okuwagira Pulezidenti Museveni, kyekiwala nyaffe stage eyo eve, kubanga ffe tuwagira gavumenti eno. Ekola ki? Gavumenti eno eriko. So ffe tusaba gavumenti eriko ne pulezidenti waffe omulungi okutuyamba ffe tulabire abaana baffe nga tukola emirimu egyo gye tusobola okukola. Guno gwe mulimu gwaffe, mutujje ekyokulya. So buli muntu yenna ayagala oguzanyiramu, naffe tugamba tetugenda kukkiriza mu mulimu gwaffe kusaanawo. Mumpulire, nga 13 14 batwagala mu paaka. Tugenda twala exercise eno okugenda mu paaka okulaga bakama baffe, kuba badde balina information ezitali ntuufu nti tujjamu tetujjamu. Kwe kutuwa time eno twesortinge mu bizibu bye tulina, nabo balabe tusoboka okubeerawo, tetusoboka kubeerawo. Bwe tuba tetusobolawo, bajja kubaawo enkyukakyuka. Tuba tujjamu, tujja kugendawa mu paaka. Naye mu byonna tulina ennaku z'okukola 21 nga bwe twetereeza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.